mubiri gwa Hajji Aziz Kasujja gutuusiddwa ku muzikiti ekibuli ku ssaawa 3 ez'okumakya. Okusabira omubiri gwe kwetabiddwako ebikongo kuva mu gavumenti eya wakati e Mengo ssaako bannabyabufuzi. Hajji Muhammad Ssekimpi nga yabadde n'omugenzi mu ssaawa envannyuma atutudde ebyabaddewo nga tannafa. Nabagamba nti bannange nze ndi mu retirement nawummula, sikyalina kye njagala, sikyanoonya ssente. Olusiku ne lugwa essaawa nga mwenda ngayogeredde kitangaasatu. Hedimasita yeebaza olukiiko, nange nabadde ntandika okwebaza, nagamba nti kakajje ku mazzi, nanywa amazzi masaawa ate eccupa. Noddamu nanywawo ku mazzi katono. Newabeerawo eyaleese gundi n'aseka. Bwe yamaze awo, kyava abanga ayagala okufungwa mu kifuba bw'ati. Naye bwe namutunuulidde nga ndaba amaanyi ati gagenda. Twasse naye bulungi wansi, kumpi bwe babadde okugenda kubanga abo twamuyoddewo, ne tumuddusa paka Platinum Hospital. Dokita bwe twasanzeewo omukyala yabadde amumanyi bulungi. N'agamba nti katugezeeko, n'akola by'akoze. Nateekako ebimalaga nti simuwulira mirundi esatu ne tuyiika. Mukulu we Fazil Jingo naye alambuludde engeri gy'afunyemu amawulire g'okufa kwa muganda we. Naye bakujjanga Ssekimpi n'emmotoka ye alina ekintu kyakalagana kyakiteeka ku kagaali, abantu bakuŋŋaanya awo nakyekunza abadde kyoto. Oyabeyokonanga nti waye gutusinze guno ekitudde kyagamba. Nisindika kagaali naye tutwale omuntu muki mu ddwaliro munda. Nimugamba nti wewe ono ani gutusindika nti Azizi Azizi ki nti owuwo. Nenkyuka manyira maaso wa kagaali mbikuleeta be nti baddala Azizi yaliwo nga yeye yaliwo. Abuzengu ekigo byapigwapinyi nyo ne bankwata bwebityo byagenze. Jjajja w'Obuyisiraamu Kassim Nakibinge n'abakungubazi abalala omugenzi bamwongeddeko ng'empagirwaga Abayisiraamu gye bafiiriddwa. Yabadde musajja mukozi, musajja mwesimbu, musajja alina omutima omugazi ogwagaliza buli omu. Ebbanga lye yakola mu banki Libyan Greenland yagezaako nnyo okusika abantu ku mukono era yabayambanga nnyo. Abadde musajja ayogera ekimuli ku mutima nga kyayogera mu lwatu kyayogera mu kyama. Azizi Kasujja abadde ayagala eddiini ye, abadde akolerera eddiini ye, abadde awa ekitiibwa eddiini ye. Omusajja abadde omwesimbu ow'amazima nga ku kigambo kya la ilaha illa llah taddirira. Yali chairman wa electoral commission yaffe era yakola omulimu gw'amaanyi nnyo, azze akola emirimu gy'amaanyi nnyo. Omuntu omwesigwa, omuntu ow'amazima atabuusibwabuusibwa. Omugenzi Azizi Kasujja ajjukirwa olw'obuweereza eri eggwanga lino Uganda mu biseera ebyali ebizibu ddala. Yaweereza eggwanga lye ku mitendera egy'enjawulo, tetuyinza kwerabira omulimu omulungi ye ne banne gwe baakola okuggulawo Greenland Bank. Abasiraamu tulina okweyisa obulungi. Abasiraamu ffenna tuli basomesa abalina okusomesa empisa ennungi. Tulina okusomesa okutya Katonda okulungi. Tulina okukola empisa ennungi tubeere nga tuli ekibiina ekyaggyirwayo eri abantu. Nsaba muganda wange Kasujja, Mungu amuwe jjana. Kasujja afiiridde ku gy'obukulu 75 ng'emisomo gye yagitandikira ku ssomero lya Mbuulire gy'aziikiddwamu. Eyo gy'ava n'egatta ku Gombe Secondary School. Yeeyongerayo mu ggwanga lya Pakistan gye yakugukira mu byenfuna. Yakolerako mu banka enkulu eya kuno ko Greenland Bank nga tennaba kuggalwawo. Yeegatta akakiiko k'ebyokulonda nga kamisona, kyokka oluvannyuma n'asomesebwa okutuuka ku ddaala lya ssentebe w'akakiiko ke kamu okutuusa mwaka gwa 2022 lwe yalekulira. Yalondebwa okuba omubaka wa Uganda mu ggwanga lya Saudi Arabia mu mwaka gwa 2008 era gye yava n'awummula obuweereza. Omubiri gwe gugalamiziddwa olw'eggulo lwaleero ku kyalo Mbuulire ekisangibwa mu disitulikiti y'e Bukomansimbi. Okusinziira ku bitabo ebitukuvu byonna bigamba nti obulamu buliko entandikwako n'enkomerero, oboolyawo
abadde wano bagamba nti eno y'enkomerero y'obulamu bw'omugenzi Alhaji Aziz Kasujja. Wabula bonna bagamba nti ekyetaagisa essaawa eno kwe kusabira omubiri gwe n'omwoyo gwe olwo Omukama agw'ekimulo eky'emirembe. Julia Ssenkandwa, NTV, Kibuli.